Okebera mu simu yange. Yes. Mbadde sigikeberamu, wabadde waakuba nenjagala ogikwata nevaako. But twatuukawo kubanga okwata essimu zange. Andi nga ebadde simu. Evuga ate nga nze ndiwo. Obeerawo gwe oba olina ogikwata. Ate omuntu wabanga alina kyalina ekiri emergency. Mbeera ensuubira olina kugindeetera nawe Mbadde buleetezi. sirina gatambula nga nsomuka nemugamba kyekyamangu oba mulinda nga jja, naye nevaako lwakuba ekikutta attention yange nendabanga mukama wakkubira nnyo. Yabadde akuba? Ndabeko boosi mukiibi. Ati abanga baneetaaga ku mulimu essaawa eno, bannange, kamale omukubira ate Ate ndabe. bwenkebedde ne mu WhatsApp era mu namba z'osinga okucontactinga era naye mwali. Kibi kyate okuba nga twogera ne boosi wange? Luli baŋŋamba si yavuga akamotoka kagulwe akamaayika. Hey. Era baŋŋamba bakalabako wano, yakuvugako n'akuleeta. Eruli yandeetako kubanga jjukira yange yali yakyankalanye, kati nga sirina ngeri gye ngenda kutambulira ku booda, kuba yandaba nyimiriza booda. Bambi. Naŋŋamba kan droppingeko ewaka. Luli ku birthday yo nalaba yeyakuwa ekimuli ne wayini. Yes. Afaayo. Munaye tafa nno kunzezeka bw'atyo, ye bw'atyo, ffenna tufaako nnyo ku mulimu. Nayagala kukwana. Ah, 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 mukibi ebyo Ayagala simizeeje. Kukwana. Naye luli namulaba, kati ebyo byonna bwe nabigasse byonna, luli bwe najja ku mulimu kupiikinga naye ndaba eriiso lye yankuba, ng'eriiso lyankuba lya muntu lya musajja munnange. Nga takumanyi, takumanyi nti gwe Amanyi. bbaawa. Baba bamanyi, baba bamanyi nze engeri gye yantunuuliramu bw'ati, kubanga ajjukira oba ojja oyingira emmotoka bw'ati nga naye afubutuka wali, ŋŋenda okulaba nga nkubye face enkambwe bweti, neŋŋamba kakati, neŋŋamba nze okutandika okukaayana sisobola na byenje nga ninaki duumu. Kakati kyenteesa, omulimu ogenda sooka ogulekemu. Ate nga nguleka kuki? Okay. Omusajja oyo agenda tutabulira amaka. Talina byagenda Nze gatabula. namulaba ago amaaso ga bwenzi. Ezo abasajja babeera benzi, ajja kukusuula mu kikemo. Ezo insecurities just zoyina. Kakati kye tugenda Ekitugatta mulimu. Naye ye tali kugatta mulimu gwokka, alina Taŋŋamba nga alina kuyadde nebyagala okugatta. Nze akagambo. namulaba Singa yali wakukiŋŋamba, singa yakiŋŋamba. Anti akuteekateeka. Ate atya? Akuwadde ebimuli, akuvuza, akukomezaawo ewaka, bw'atuuka akuyisa bulungi. We waŋŋamba ne woofiisi yakuwa oyo, kati omusajja aba akwana. Okay, kale kati kitunulemu naawe. Kati Mweyo akwana. embeera, singa ebyo byonna byonna oluvannyuma lw'okubimpa era ali wakunkwana, singa Anti kati yankwana tonnajja, dda. akyakujjiisa. Akimanyi ndi mufumbo. Ayagala kukujjula ng'oyidde. Akimanyi nze ku mulimu buli musajja yenna oba buli muntu gwenkola naye Kati olaba bakimanyi nti ndi ezo emboozi kati mufumbo. Emboozi tukutwogera ebigambo bingi ate nga n'obudde tewali. Ku mulimu toddayo. Tekigenda kusoboka, akalimu nkeetaaga. Tolina kyogenda kukakozesa. Ate Nze nga sigenda lwaki? kulaba amaka nga gwonooneka, bambuuze nti, amaka go gayonooneka, oli ku kinti?" Nga ndaba. Okay, kakati olinawo pulaani ey'okungoba ku mulimu nga waliwo gw'otegekedde? Pulaani ejja kujja, nesooka otuule waka. Sigenda kulinda egenda kujja nga mulimu weeguli. Sooka kale onfunire Mukazi omulimu wattu, omulala. mukazi wattu, ogenda kutuula ewaka, ogenda tutuula ewaka. Nze susula siraba ku musajja wa maddu bw'akulabako yenna neyeekomba n'aswakira Nga wali n'akanula amaaso. omulabyeko nga yeekomba? Alina okuba nga yeekomba, ate waliwo yeegomba n'ateekomba. Mukibi ebyo si mizeeje. Nkugambye. Takwanakwana ku mulimu. Ani akulimba? Oyo omusajja oyo n'obwenzi bumufaanana. Naye lwaki osongera ddala mukibi bwoti n'omu? Ate njogera kwani? Ogambira ddala bumufaanana, nendabira ddala nga butufu bumufaanana. Nedda, nedda, nedda. Ate nze namulaba kasa muntu nze atandika okwambala bugalubindi. Nedda, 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 nedda. Kakati mwami wange, Toddayo. tuteese. Okay. Toddayo. Ekituufu waliba nkwanye nja kugamba. Naye Maama as olinda for amale now- kukwana gwayidde bw'atyo. Ate nayidde Gwayidde ntya? bw'atyo, bw'anaakukwana onaagaana. Bw'omanyi bwe njizija bwe nti Nkumanyi, bwembeera. nkumanyi. Bwe nti bwembeera. Gwe nooyo ejja luvannyuma lwakuweweera. Nga mmanyi bwe nzija mbeera ndeeta akatuyotuyo wano. Otandise. Tekannajja. Otandise, otandise, kubanga watandika oli banaye musajja afaayo, olaba nvuzeeko munaye mafuta ag'ebbeeyi, ku mafuta ga bbeeyi kiri ku liita ey'ennusu 1400 Kama 800. okuvugako, it's a privilege. Ani kakati gwe obulako kujjula, vaayo nga tebannakujjula. Nze nkumanyi. Kati Nkumanyi. mwami wange. So ogenda kuvaayo, ogenda kuvaayo okome wano ewaka, tujja tutetenkanya nga okomyewo. Sigatandika kaana n'abasajja bakulu n'abasajja n'obulogo balogo. Engeri gye twabonaabona mufuna akalimu kano. Tujja funa, ate gwe bagamba eofiisi. Kati nze omusajja namulabye yakutunda bwati ate nze kasa omusajja atalaba gwe bawa galubindi nga talaba, ate akozesa amaaso agatalaba alabe ng'assiza galubindi bwati. Namanya ono ekiddako byayagala. Sigenda kudda ku ebyo. Ngenda kuva ku mulimu. Eh, naye buli kizibu kyewaffe ggwe. Tofaayo, ebinaagaana binekaffe. Teri kigenda kugaana kuba mbadde nkola omulimu gwe nga sente. Tofaayo, tofaayo, tofaayo. Oyo omusajja mudduke. Obwenzi obulaba, obwenzi tebabugoba na ssaala, obwenzi odduka buddusi. Kati maama ayagala peti. Zikyaliyo? Zikyaliyo, ye ze yabadde yansabye muguli, ate sente siina, ate ongambye ku mulimu. Naye omwezi guno bakyakusasula? Ah, ongambye siddayo. Anti guno omwezi oguwedde ogugenda okuwaka gusooka. Ate banasasula, sigenze kukola. Ogenda kumalako guno. Maama ayagala peti. Ibona ekigambo kyonsaze. Kati nga ngenda mu katale nga ngula peti ya nyazaala? Anti kyosazeewo okukola buli kimu okimale. Nze yansabye peti, maama ayagala peti. Iwaki bujjo tobugulira maama peti?